Oluvannyuma lw'ekiragiro kya kkooti etaputa amateeka okulagira poliisi ne Nankulu Musisi bagulewo offiisi z'akakiiko k'ettaka ne bagaana, olukiiko olukulemberwa Lukwago olwaleero olusazeewo nga terwekutuddeemu okugulawo offiisi zino mu bunnambiro. Ffe twamulagira aggulewo nga twa nagigala mukyamu ne kkooti n'emulagira aggulewo sitagonire era akyawuza mbu simanya kkooti rulingi nkyamu naffe yatugamba tuli bakyamu kati simanyi ye ayagala kulembera kibuga kino ku lwani. Kino bwe kigaanye abakulu bano kwe kwessa mu ddene ne bafuna bawannyondo babayambeko okutuukiriza ekiragiro kyabwe kye baayisizza. Yusufu Nsibambi akulira akakiiko k'ebyettaka yakedde ku offiisi eno okukakkala by'emirimu gye ng'agoberera okusalawo kwa kkooti wabula yasenze nzigali. Ekisumuzo kya offiisi tekisobola kuggulawo, naye twakitegeddeko nti mu wiikendi badde bajjemu ebintu, tugenda kuloopa ensonga eno ewa Lord Mayor. Kati agamba nti essaawa etuuse okuddamu okukola emirimu gye nga teri amukuba ku mukono. Yatwagala okweyama eri olukiiko lwa Lord Mayor kwalwe lukiiko olututwala lutulonda lwerusobola okutugoba mu ggwanga wano, tetujja kukola emirimu nga tetubaswaziza. Naffe fenyini ng'ekitongo tulina obuyinza, ensonga kitwalondebwa abantu fe tukulembera ekibuga kyo, tusobola okusalawo ku nsonga yonna. Embeera eno okutuuka okulinnya enkandago kivudde ku kiwandiiko Musisi kyeyawandiikidde Lukwago ng'awakanya olukiiko lwe yayise okusalawo ku kiragiro kya kkooti kye yabawa okugonjoola ensonga zaabwe ng'olukiiko olufuga KCCA. Musisi mu kiwandiiko kino yategeezezza nga bw'atayinza kutuula mu lukiiko luno kukubaganya ku nsonga z'amateeka kubanga bakansala bano tebalina bumanyirivu bumala mu mateeka. Abo jaji beyagambye nti be baba basalawo, abo bakansalas tebalina buyinza abintu tebalina busobozi, kitegeeza nti banafu nnyo mu bwongo n'entegeera yaabwe. Ekigambo ekyo kyakunyooma, kyakulengeza. Kino ababaka bano kibatabudde ne bakitwala ng'ekyokubanyoomoola era ne basaba Musisi alabikeko gye bali abannyonnyole lwaki abalengezza. We tuviiridde ku KCCA ng'abawanvu n'abampi bayimbuddwa olw'okwewala ebiyinza okuddirira. Dini Lubo wa Sava, NTV Akawungezi.